Wakati mukwete kila tekele kujaguza matikira gomu tanda gomu nundi ogwasa tumogumu. Banachi sindi cha Patriotic League Uganda, babade bakulembe duwa mami uka sentebe wechibina chino Maiko Nuwagira Toyota Kaguta. Wamune minister wabavubuka Balambaru Hagara bachi sembuga. Nibatoni rakabaka makula gante kumi. Mukutoni rakabaka makula gano hamioka sentebe wechisindi chino chipiero yu Maiko Nuwagira Toyota Kaguta. Ngayachikiri de sentebe wacho jeno mhozi kaine rugaba yeye amengaba na chisindi chino kutambulira wamu nobu wakabaka wa Buganda. Mubuli nteka teka no kuwe chitiba buli mkule mbeze yena. Piero yu mkwata kana ya fe nobu wakabaka wa Buganda yu wakuli mnyo. Minista wabavubuka na abana Balambaru Hagara. Ategeza nga President Museveni bwali omusanyufu nnyo lwakabaka okudda ku butaka. Ekyasinga okujja w'engambo ezaali zibungesebwa mu Buganda. Musanyufu nnyo okulaba nti Ssaabasajja yakomawo nga mulamu okujjawo ebigambo ebyali byogerwa abantu nti Kabaka muwambe. Kyamukola bulungi nnyo. Minista Balam era ayozaayozezza omutanda olw'okuweza emyaka 3 mu gumu ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Tuyozaayozezza Ssaabasajja okuweza emyaka 3 mu gumu. Kali kungoma ya Uganda alambula. Amakula gane chisindi chini cha Patriotic League Uganda. Baga kwasiza sentebe uruchiko luteste soruwa matikila gaa Kabaka agemi yaka 3 mwogumu. Ngai minister wa Kabaka vunainzi wa kubiobu wangu wa neno no Dr. Anthony Wamala. Mukukwasi wa makula gano wechitiba Dr. Wamala yebaziza nye chisinde chino uruo kufaye nyo kunsonga zobu wa Kabaka ezenja uru. Bwato na sababu nabi ya ufuzibu na mugwango kufaye ukulaba ngaba wangane ebitibwa. Wamuno kukole robu mubu abantu wamune bibiga sabantu na dalaba wansi. Mbunyo nyonde ni minisita na chidamu tukunogluni kwa kumiyo mwaka bulu. Chitegeza tumuulize bigenda maso. Kulebaza era umutimo kumukukumi. Buganda ichigendelewa chayo. Kuma bantu nga bali wamu basikula mu mbeera zaabwe tetulina kye tunoonya tulina nnyo kye tunoonya. Karon Nakibuule yabaddeyo ku la Delta TV ya Masukkurumu.